pana kasefulia yobobolo. Aha. Then muto wange gola byo oli omulenzi. Eyo yo muto wo. Eyo yanzira ku mugongo. Wana yabadde ayagala bere wano naye. Nyumba inahaba mala. Chiri bwe chiti. Then nze namugambye nsobola kuba naye muita asobola tambuza. Ne mugansi okusubira. Sasa tambuza chobobolo. Ah ah. Nsobola okusubulira amenvu. N'otambuza n'ondeeteranga n'enkuwako oba nkuterekeddekaawo obuzona okozesa tasoma aai ye kale era tunatufuna ekyansi bana baagala nga ye yagambye maama fiza amuleke ono omwana ayina emyaka emeka agenda myaka 12 yagambye atya tugenda yagambye maama fiza amuleke naye amunoonyeza ebyokkanika maama wo abadde amuwerera. Yeah. Aba demokrasi we miaka 12. Sio ya. Yako mimi ngenda. Aha na gamba cha. Yako mimi mpifiri. Na gamba mama fizi mwe. Fizi mwe. Era naye mwenyini. Alaba kale waka. Wana tuli banji. Wana magezi. Atata ata yenyini jali. Olusa asindika olusa sindika. Tata we. Ah. Era ni tata we siganti amwa sente. Taina bya muwele. Kati yagenzo kulanga mama amenyeka nyo muwe. Era na gamba mama. Sasa defizi muleke fizi we bakaniki fizi muleke ofuniki ofuni debaka obasoka kuyigiriza abano college okanika akusembeza ari nono zamusembeza gwe kimunyi oli musajja tasoro okutakula no yigi kimiza ko kumaguru gonawe wetereze nsoro kuwe banga lyagane wetereza no gena eh wangu ono nayo mulaba namuyamba ari nawe nakuyamba kasi tumutere wetereze ana yetereza na mana agenda. Mbozi ya mtu wabulijoje tuliko wano na kurwale yotu keza kulaba angakigaraga ya mwana wali. Kulaba Nankabirwa wafono vili viti ya vochitegea. Nankabirwa ngoli mugungu nyule roku singa angabulijuri na kulaba angakulaba wano itawa unakabuto kwa mbukeza. Nosalo mwana dero ngoli mugungu nyon. Tisi za mwana ngamati kaya na mwanyi ndi kubwela likiri. Kati wa unira likiri ya wako mwela likiri ya solo funa kureisha na rasu la sindi kama wana tiba kulongo sa mulongo sa lwekala kandemu chechi sinzo kwela likiri za wana ama zaga jia ama ziga ino kujia nze banga lito yogira tuja litu sa wendo ozo nate kuzala ga ino kujia hati roba wela likiri za chini ya usi galeka ama ziga jio mwana jia afurume bulu mchufi hati anita sinira exanti wemba atambula chiba chifumitanti ya gara itao. Elanda wangu bide simu, okutambula okutuuka nze mani meba situke na wana. Ebintu sibi yangu, na eche manya wachala abali ebanji mwali mwiseko. Weze mbela munaka viva jalimu, nino tuwe miezi munana no obugwamu. Na yala vikacha sobedwe ka ne mchibili. Guvyo kuzana wite gisukuti ya wakafana yibishi bishi bishi bishi. Ula yikibi wakafana yunga. Kwasi, bimu nsa werimu wabiwanika. Nalida buchala na kuchala ni obumu. Nafuna buno bupiro kesi. Deni ni mbuta gula. Gula ni mkatala kaba. Aha, kati sante si chanemi ugendo kulachi. Obuja kuhuli ya ngamba neruli inti ya gala senguka. Mufuna ili senta akulichi. Kati nga kuyali ya inabusa la mtodemu wa butunge. Andi. Bupiro kesi ufuko. Nize wano na. Bugazi ufuko busuka. Andi nze nabuga tula wano. Juki nabuga tula. Adeni obutu ngobu eto uza wikakwe kanusu mkumi. Senga buli nganga kumeka. Buli 15. Okesi wanga itagomta lugumu ne kitundu. Aha, buli kagoye kanusu 10 okatu ngoketo oloza. Mbozi ya muntu wa buli jone che manyi tukole mbozi zimu atwagala ba mufunemu ebyo kuyiga e. Tufunemu ekyo kuyiga dino bulamu sulo kubanga kutambula tenga kuyongera yo mu maso. Nange nyinzo ba manyi gini na kujja na muzinda lugwangi ne nyogera ku jimuli. Abantu like nimba tera ekintu kutebao. So loku bango inajo lino gamba, ninayo bugoye bw'okuzaala. Ninayo kino, nomu sawa bwe manyu gwe solo kubide simu ngamba, omwana oyo mubeeko, azaale Katonda yalimanya. Era twebaza munne mwenna baze mutukwasaganyizaako okupima bika, n'abantu be tuzize tubalaga wano ne mbayambako, oba okitegeera. So, tuline Nankabirwa ono si mupya, muli mmasa, abantu abali ku media mumumanya, abali ku TikTok, n'abali walala wonna. So buli omukyayinza okubaako ky'asobola okulaba nga tugatta ettaffaali ku bulamu bwa Nankabirwa kyemmanya ayinza okukyetaaga era ayinza okuba nga abeetaaga mu kadde kano kennyini. Because tuliddeko abakazi abazenga bafiira mu ssanya ebbanga eriwedde mabega. Tetwayagadde funa mawulire gasifaanaganako ng'ago.
wadde okufiirwa bazaala oba bwe bazaala naye tusobola okukikola temutuwange ezaamabugo tukole kino if possible njogedde bubi manye abamu bagi yafudde ambereza ezo obuugi ambereza ezo awo mutulekanga naye singa tubanga tuyise wano inshaallah katonda nawe yayinza okubanga akola kyenza okuyambako naye mwena gye muyo osobola okuva gy'oli nonkonako kasimu nojja ne nkuleeta n'obuuza ku Nankabirwa n'omwagalwa we gwe basula ku kitanda kikinono 3:00 oce uno rumuma nakwatnajirabat batugambanga lulina kugamba nkwate mukompulire mwana ebigere byudda bangatonzikiriza ng'ogaana lwaki wali ogaana ngasikiriza buli muntu okwata mubuto lwake waliwo obukkirizaako kale sikkiriza muntu yenna nga siye taata w'omwana ali munda asigamba nti si taata w'omwana ali munda oyina kati onako oyina kwotegedde nokitekikkirizi akategedde wamma akategedde olwabadde oloza ngenda mubuuza kaki simanyaoagala nnyo onkwateko abantu baana banga nfaayo nyo nno bamanyi embuto ezimu ezo zange eze muyina abamanyi zange agansonko bannange gafunisiza abaana babaana embuto bitooke bebigwa kumbe musajja watu n'ebintu sibitegeera nabitegeera ebimulimuko so wangano okwatako ati oli mukwano gweyekayo omukkiriza nakwatako n'awulira kati yalinga ng'omusawo aliwo era yalinga omusawo kuba kati amanyi okundeega okuleega kati kyokyokubi kale lumanyi okwepika omwana yambadde manyi oli yakuleega lutuuka ne beepika omwana nabanga ayagala okuyitamu like mumuna muli nga yeekyusa oluusi aba teyeekyusa naye nga lwepise tava mu kifo then weyeepika kati eno oba omutwe gwe abanyigiriza ku lukindo ogenda olabanga wonna wazimbye ogenda olaba wonna wazimbye kati awo era oluusi yabeerawo n'omugamba nti mpaako kino nakimpa anyize nnyo nnyo kwatakawo omukonekone kaddeyo naddaddayo era yo mwenyini avaawo yekka ayinza omala okeddakiika ng'ali awo ate waliwo bino like nebakutagali basiigako ebeera mumbe babikibikye tobifunangako gwebyo ebintu ne basiigako olubuto jo olinala ekinsuseeko na mukwano gwa maama gwe nagenzeeko naafuna ku muzigo na simanyi baluyita duwewula ne baluwewulamu siga nti era kendeera kikyajja naye si nnyo yaŋŋambye nzirengayo olweggulu ansiigengako nera omuno gyontwala embuuze ku maamawo lumu tabambuuzaako munaabagamba sonka aliwo abafunisa embuto ndabye n'ebizibu ku nsi eno naye tababuuzangako nabagamba envubuka oba yammanyi nnamwali mwakavaawo naye najja yali aze eggula mmere kati ye gyali akola gyala naye oluusi enkasoli tamufuna kati okukola kubiko twayagadde nnyo twongere okufokasinga ku kukola nanye gafune time kwetere ne bakasitoma oba olutubulye bwerinefeka naye nja kwezinga leero suubulanga bungi mbeeri ne baasi yange yabantu batuule nga bebakunyumikiriza emboozi oleme kuba na stress eriye kuba njagala nkwetereengayo abagenyi nga bakubuuza abagenyi nga bakubuuzako like bakuzzeemu ebula omusobola okukolaki tetusobola otambula bugende mu maaso kati ate bizinensi kuba manye ateeka fokasawo ku bizinensi tufune sefuliya tufune ebiki oyifuna nti otandike kupanga byannyama gye mwali mwogerako ennyama ye wali wagibalirira otya mpozi ennyama ye era gye mba nina okuddamu nkokya kale n'obwolo bufunamu oba tosobola kati kwolwo obwo obwolo bwe mwandika nabwo naye enkeera nealeeta obulala nabugyamu nusukeera ate nga emamba z'ennusukenda zesente zenkozesezza okukolaki oguteekamu kati mba sifunyeeko ki magoba ono nanga asooka okoleki sooka obiwummula ekisooka kya byonna kuba we nali nga ngenda ku booda bwekuba oti banalikola ere lyawo obunja ogenda okula nga ne booda yini obuli oyagala giddukako kuba avuga oli avuga tosamugaa nti munakola booti ye aba avuga sipiidi awo kyekyandeetera nagamba asooka okoleki sooka owummule athen weyo naaba afunye nga tufunye sente tusobole okudda mu nnyama ennyama mpozi wali ogitubaliridde nga yeri etya ennyama yo oba osobola ofunako tolina kyolina ogenda kukola bizinesi ya nyama tandika okubalawo tulabe kunfunayo eyawansi nga gwe Nankabirwa anti wembambaze
kilo zenyama. Oso otandika ne kilo ba bili obemu. Neshine neshi mango otansi na kilo bili. Kile emu yenyama wanza jifuna kuminya. Wanza jifuna kunusuka nana kunusuka enda. Ogenze mulufula wali. Beyo usubuzi. Ogenze mulufula. Baba jirenga na kulenzi. Deni no teka kwa butago na mabele gente. Ilamo basi. Kwa niko gamba mabele gente. Aha. Na mabele gente ya. No mutima gwente ilamo babazemu wa mimi tuwalo mkaga. Mtuwalo mkaga? Na. Ula buguzi nyama yuka. Nyama yuka. Nga, mkaga, mtuwalo mkaga baze. Nyama, mabele, butago, nyanya, butunguru, and so on. Biyo na mtuwalo mkaga jiba jigwira mwa. Amanda. Amanda obosobodde ngofunye lumu sente zaawamu n'ogula lumu piece kuba manda kati gabbeyi kati gokunfuna yo inzo gula piece owinza gula nga zameka agoye omuntu alo tega kumala tandika na ntandika na getano okay kai tubale mtu ala wa atuli mito jafi musangwa then esigi yo sijja kulimba beya esigi zili mu sente meka ezi ezi nyamezo omuntu atandika nga ngala standing agende maso esigi zifa mtu anga mwenye tama tonga Etan, olimbo limba, olimba. Sigiri, mitwale etan, ya waguru eyo, ya chuma. Nani chie chitono? Tumale mitwale kunga kumi. Chema hizo banga na mkumi na hivili kumi na etan. Nani, kubambi lango ujije mwana wana wana. Mwase kurapu, atema mwaleba gambe sigia mwami gundi bajibie bajichime. Na yunga atema gambe ya kujishime, neba mkumi na etan na hivili chema nye sigie chengu. Nyama bichi. Elago echiri. Deni echifo. Zicha amani niyo. Nira nchuchiwa chitaga yomu. Mituwa lengei satu omweza at least kwa ita. Ila uchibira. Chege za orandi ngofu mtuwezo kitage mituwa lomu wakati wasa kunana. Utandika ka business hako. Ila gaguwao. Nenga singamba ngaze songo nengu kutena nkwe mituwa leta. Wakwa kati wavude mu business. Business? Anjila wachidi wachidi. Kwa singamba deni na mwe mituwa ujange. Tano nengu kuchia. Kwa hivyo watandika na gumu chitundu. Kati nengue tano. Kati chivwe chiti. Waneno wagurunga kulewe. Kole lao tibandi nganyi. Lomu chila ngambi obufu na mobu lonji. Usala kamu chikumi. Obunya obo uolo. Aha. Kwa na emo njina liyabu suvudeko abu manja. Nenga pa inzo mbuja. Babulia. Babulia. Kwa wadwa obu sikirenga wano kumpi wane. Kwa ulio mchala ya ngamba mtaniko muwa senti. Andone na yyo lusikalo mtuba gumule itiranga liru. Lusi na mali na kubili ngataze kuna. Ya, afumba moroko niye. Ngataze kuna. Katono gwenino gendo laga morufula ya gendenga akirenga yu. Ya, unabendenga alita. Chukua ugeze vyo zikiri angiri mkugambi. Mkugambi zika sonka daya atia nari. Sige gamba. Angi niko ugeze njizo banga siri. Nane yu nebanu. Nuna akole vyama. Yesu akole vyama agero. Zinzo kubwa mburu. Sige gamba anti. Ni uyogede kusente. Okola sige gamba anti zaga utuli waka. Nangi tuwate chinsa msona kula chini. Ngatule waka kuba nze enkula jena kulamu sina mulimu gwe sitamanyi kosha kasoli kusika binda tambuza entula nyanya bichi kale mama yeche mwebaza ko kunjigeza ebakola Urachi joy to muleta na ala gwa fanana na ye Kwa joe, tuna mkwano kwa famita joe ilia, habari kumukutugwa ilia wiki nifuwa manjivulunji ni agenda zara, haba imbi chebatamu kuzi. Seno. Chebatamu kuzi, babu zeko chimucho kati sinaraba kumuwa, kumuga vila moto kigena mtu wala mkuzi. Hale huli chimucho, ilaba nani. Mwishita tuwa uliza ako, mwana ya aja donatinga, anu manjita habako za techa hafa, joe ilia che yune, sweet hata, haji ati ombu hati. Walibado itako saide no jana utukolela ye chafa ye no atengo chijana mu byafa ye kuba de clip jisalo jiwe jiwe iliyo you never know na jaje nga ye producer wa sipaka pamita jiwe na mugambe jiwe ya che you name kwano gwangi ye no olulo no olwange tuli miezi ye jimu na enze ndi staka mugambe mugambe ariga ti tena si yogira yaba nono yogira jiwe majori ya che ne Chechikulemi. Chechikulemi. Kwa jweli ya chaine mbeda mwoli mwendi. Nakula vyo kushosho media. Rema na makula ya kuwade. David Utaro ya kuwade. Walukaga ya kuwade. Bakozi wanova ya kuwade. David Namulondo ya kuwade. Nangi babulizao. Ulichimu. Na ya tenze ndi staka munange. Ulambu wange bugende. Obo inzo kumwe gulida kukoine yo joe. Yugi.
Nandu eba filu wa mkisa weba tiyo. Iyo kile nama. Iyo mandu eba filu wa mkisa. Benda mie. Ono bimule mie. Umutu kwenye ogeda kota amutegira. Nebu wali ogede kuchie yu naba imbia wama njyo weli ya. Bainza no banga bali ala ono labida wonga bebe kuru wa guse wano. Iyo. Ya muwadezo. Iyo. Bili. Genda. Onyo kubuji. Onyo kubusela. Ne mumbe menya. Bili mwa ule nafumu kwa hiyaba. Na yo ole me. Ati ona alimere duwa. Teka tukorechi. Kale alimere duwa. Amma. Taa. Mugeza kukungiro kole mbozi ntuna wafafa batu lava batu labile mitala na yanja na haba lala. Inazi ya sende kumobile money. Ngaba neiba hao ngaba mani. Ngaba ngaba ee. Neno tu seyo. Mwaka kukia mbaba hatu. Na fetu kuita mboja wade wa wakaza hao na wade wa kula kumobile money. Ngaba gamba ee. Mubila mubigo beza mumanyi tiye. Katusawa luo mchala wa mita Ruth. Nalabi inya wade Ruth Ruto. Naji ya sinzi deja. Kula bango kolo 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 njula semba yu kola. Ngaba sonko silina. Nemu buta ina abu hangi. Habi umwalo na labi kaniwa mwamba gezi yumu iya iya. Nakako chakula. Na ye. Badensa ba muskemu kukumukono. Kumutono tono. Samu hao. Nemu kama no problem. Na bako apuji ya kwe sana baka kasenteke ya pereza. Ya weleza emitwalo kumi. Muka nana. Zibanga zibuti. Ya peleze mituwalo kumi muka nana na ugugu wagu wamu. So ngeze kumobayi wama na hawa nizijaye mituwalo. Jiri kumi. Ne, ya bade interest ya Ruth. Ya bade ti ya kulabio iya iya. Olimubu uowolo. So na yagala kweleza akasente. Oyongere mu business yu awo. That's why ngambi ichi tukoze bubi nchitokora. Because abamu wako wako chakua. Kana yengiro kuteka kaa maso. Mchalo na aliswideni. Na yengiro kuteka kaa maso. Alabe. Are you improving? Because na bitu wajanga tukole mabega. Nenga temuchu uka. Like noli munoe. Kata wamba kuteka wana kaka mwe kuminda be. Na yenzu banga solo kuwa kaka dobezi singa. Wano umuntu omla. Nantu waga nyoko lewa chichita ule chigenda maso. Katingezo kujo koma o. Atenge mbeda jenda ba atenga andala. Like tocha kola. Atenga. Like sinti toyaga la kola. Nembeda jolimu. Because wala riwa tani kano mtu wa rugumu. Nagubwa kwe kutuusa. Kuchitegela. Maanda gabi. Uwolo cha kakaga. Transporti wabi. And so on. Kati ya wabi na gambo ni singa. Yatani kana kumi. Singa mwe kumi. Kwa sanga nizo kubulu obula mwe. Na yefako. Na afuna nezo bugo inevi dako. Mwagwa chitegela. Ebi sene ebi singa. Zisteta kulete laba antu sente. Mkubuza bewa gala. Nende sanu. Nenzi vwari wange mwe. Nembileta. Tumanyo bawa sente. Ngafetu laba angenti. Ndi mitu wa rugumu. Tumalo ziba wa. Ngaye muri we mutibabiri atene zibawo kanya omuntu malo zibawa ngalo neiba abadde akubanya magundi akataasa wati wamudiza sabuni ani so ono gendo kumaliza ngate zikoze makulu ochegera kati nzilina zizino zide mitwalo 10 zizikulete na yoso bolo okungamba sente ne message mu elimu ne jazilia nemba de nyaita ga chintu gundi zitereke nzazi kusalamu banga we iti obagenda nitaga chintu gundi lete mu chintu gundi yagadde letu kweze sechansi yetu na Changa ndokora. Yada mchala mwe yanza. Changa ndokora kutekira kezimu. Endala. Zijewa kwa huli obugoye. Huli kuchala ni kwa tomanya. Deni endala nguleke sepiche nene nzile mungoli. Kati omana wana kuhite mungoli kubo. Menda tula wana ukumpi ne waka. Kwa nesuwa bula neiba nchwa wana yubaru nnumi. Suwa kubila joweri ya jari. Joweli ya roa. Olive tugwe nalinsika na mwogu. Olive oliomu. Olive amuita joweli ya na ye. Nego kujibwa chansi. Chosi mile joweli ya. Chosi mile joweli ya. Na joweli ya wangu mwogobi ya na ye mbede na ye mwogobi. Na ye mwate tumugobi. Siga mwate. Ata ni ole mele ndwa chansi beleze. Tugende maso na vino. Chansi. Saka tu wabati ni chansi. Olawa. Zimune uchisa. Cheshinga ngeida waluwe tuwabeda ngane muno. Oli. Gatuba ole tevi intu. Like nga wimi dewe mutineba zo mtu nga imi dina takako wa dewansi. Patuba genda bachino tisinga. Nipa gamba na ye. Wana atakaka na kuwa dewansi. Oku eba zao. Kati like vimu viva trike. Like mtu na atachikola. Na atachivuka. So wadu kupa plan.